O mukolo gw'okutuuza abaami ba Ssaabasajja ab'eggombolola y'e Ssaabo wali eggombe gukolerwa Ssaabo wali Eric Sirigo ku kitebe ky'eggombolola ey'eggombe. Tewo Ssaabasajja omundabira ddala. Abantu 16 balondeddwa okuweereza mu bifo eby'enjawulo nga bakira buli omu awera nga bw'agenda okuweereza Kabaka n'obwesimbu. Nolwekyo nebaza Katonda okubeera nga nange Ssaabasajja yasiimye. Nti nze nsaana okuba omukubiriza ow'olukiiko olw'ekitiibwa nga luno. Ssaabo wali asibye abaweereddwa obuvunaanyizibwa bonna okuweereza omutanda n'okusitula Buganda esobole okutuuka ku ntiko. Tukole obuteebalira tulabe nga tuzza Buganda ku ntiko. Ku mukolo guno abantu baguze satifikeeti za Buganda ne basawo n'akakiiko akanaazitundanga. Emu emiliyoni agiguze. Ate abakulu b'ebika mu Buganda nga bakulembeddwamu Omutaka Kayiraga Julie bakubiriza abantu mu bika bakomye okwabizaawo ennyimbe ate n'obutetunda ku ttaka. Zaako nnyo okulaba nti tubasomesa obulungi bwaki bw'ettaka balina okukola ki litunda. Bino babyogeredde mu kulambula obutaka bw'embuga ez'ebika byonna mu Buganda nga bagendereddwamu okumala obutakaanya mu bika n'okulakunyifa eby'ennono. Embuga zaffe ezo tugenda zikulaakulanya tulabike nti zisikiriza abantu y'omu gy'avudde ng'akola ki azeegomba kuzimba embuga kuzizza ku mutindo ogweyagaza. Batandikidde ku butaka bw'ekika ekyentalaganya obusangibwa ku kyalo Kabeere Bulemeezi mu ggombolola Ssemuto balambuziddwa abazzukulu ensozi okuli Lwanakulambi ne Bambaga nga ono kigambibwa nti omukulu w'ekika kyabwe yasooka we yafiira. Kabaka Muganda ali ku mutala kati gwe bayita Tula. Waggulu awo waaliwo embuga era wansi osinganawo n'abalangira ng'embuga ya Musanji. Omutaka Bambaga oluva Lemisa anyonyedde obuvuna obuddo obw'ekika ky'entalaganya. Waliwo ne kigwa naye ne kikizaawo mwaka gwa 1988 akati okuwolonda gyagiri emyaka 27 naye nga Aida Nakaze ne Mathias watu kavubi bakusakidde gule ino Lwabukedde TV1 nejalibuza kadu.